Hakim Kinene ne Daniel Mayanja bakwatibbwa mu bikwekweto ebikolebbwa ku kyalo Kasenge Central mu Kyengera Town Council nga bikulembeddwamu Rogers Kinene aduumira poliisi y'omubitundu by'e Nsangi. Okukwatibwa kiddiridde okukubira essimu omuntu eyabbibwako number plate ye kyokka nga eddoboozi lyefaananyiriza ery'owebyokwerinda ku kyalo era bwebatyo nebazingako amaka ge n'agaana okuggulawo okutuusa lwebayise ab'ebyokwerinda. Kinene abatutte gyeyakweka number plates z'emmotoka ng'eno gy'alonkomedde Mayanja. Mayanja yeegaanye Kinene nti ye tabangako naye nga Kinene bw'amulumiriza nti n'akasimu ke babadde bakubirako y'akalina. Bano batwaliddwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Catherine Nassozi ku lwa MRTV.